Hello, Revival Palace family. Welcome to our daily broadcast. This is a Classic Hour with Pastor Maxon. We want to thank you for always tuning in. And if this is your first time here, kindly follow our Facebook page and share our videos. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, simply at Revival Palace Center. Thank you so much again for tuning in, and prepare your heart for the Word of God. God bless you. You are worthy, Lord. We worship you, we exalt you, we glorify you. There is no one like you, Jesus. We lift you high, we lift you up on high. You are worthy, you are holy, Lord. You deserve the glory, you deserve the honor. You are worthy to be exalted, Lord, the King Almighty. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the high. May your kingdom be established in our presence. As your people declare your mighty one, blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Jesus, you deserve the glory. And be you now, oh, we lift hands in worship. As we lift your voice, just lift your voice, just lift your voice. You may not talk, but in your heart, you're telling him that, Lord, you're worthy. Just raise your hands and wave to him and say, Hosanna, Jesus. Hosanna, hallelujah. You have kept me alive. You have prevailed. You have preserved me. You have protected me. You have provided for me. You have been with me. Just tell him wherever you are. Tell him wherever you are. You might be on your sick bed, but the only thing you have to give to him are the praises. There is a reason why your neighbor in the next room died. There is a reason why there are people that laid on that bed before, but they were taken dead. But you're still alive. You're still worshiping him. You're still giving up the time and saying, the Lord, you're worthy. Just do it again. Do it once again. Tell him that, Father, you deserve the glory. In Jesus' mighty name, we have worshipped and praised. Amen, amen, hallelujah. We welcome you once again. This is the Classic Hour with Apostle Maxon. But we've been blessed that this week, the previous week and this week, we are having new visitors coming in, and they're blessing us. They're changing our lives. They're speaking words of wisdom. They're speaking words that are coming from the heart of God. These are men that Jesus has blessed, and he has given them a word that is to affect your life, that is to bring wisdom into you, Father, into your home. These words are not going to leave you the same, because Jesus is with these words. I tell you that the words that are coming from the men of God are the words that are coming from the heart of God. I'll tell you that faith cometh by hearing, and continuous hearing of the word of God. That's why we never get tired of coming to you. Where every time, every afternoon, we come to you in the Classic Hour, and we bring to you the great word of God. We are here once again with a great servant of God. We have our pastor, Pastor Nyanzi Gerard. Just welcome him wherever you are. He's the lead pastor of Crossover Ministries. Just rise up wherever you are and rejoice, because he has brought the good news. The good news is here, and it is coming to your house. It is coming to your sitting room. And I will not forget to remind you that we have another pastor that is coming in. We have Apostle John Bunjo this week. Just prepare. Be ready. Prepare your heart. Prepare to receive from the altar of the Lord. In Jesus' mighty name. Amen.
Hallelujah. Osamalidde Yesu teriyabekana. Tukusiiza kubanga oli mukulu. Tukuddiza ekitiibwa kubanga teriyakwenkana. Twogera ku linnya lyo erisinga amannya gonna. Twogera ku linnya lyo erigulumidde okusinga ne tulowooza. Twogera ku linnya lyo eriri waggulu w'amannya gonna. Twogera ku linnya lyo eritumbidde okusinga ebintu ebirala byonna. Twogera ku linnya lyo eriri waggulu w'ebintu byonna bye tuyinza okulowoozaako. Teri mukazi wadde musajja akwenkana. Teri w'amaanyi wadde wakitiibwa akwenkana. Tukusinza kubanga oli mukulu. Tukusinza kubanga olina amaanyi. Tukusinza kubanga waliwo w'oli era ogenda kubeerawo. Tukusinza kubanga gwe omu leero enkya n'ennaku zonna. Tukusinza kubanga tegakwenkana. Okama ettuntu lya leero twagala okubeera nga tukuddiza ekitiibwa. Twagala kubeera nga tukuddiza amateendo. Twagala kubeera nga tukuteeka waggulu wa buli kyonna. Twagala kubeera nga tukuwaana okusinga ebirala byonna. Twagala kubeera nga tukusukkunya ebintu ebirala byonna. Tulabye ebyamaanyi naye obisinga. Tulabye ebinene naye obisinga. Tulabye ebyekitalo naye obisinga. Tulabye abakulembeza b'amaanyi naye obasinga. Tuwulidde abantu ab'amannya naye obasinga. Waliwo amannya agabeerawo leero n'otaddamu gawulira ennaku endala. Naye erinnya lyo lisigala lyerimu, lisigala ly'amaanyi. Tuwulidde amannya agakanga naye gakanga kiseera kitono ne gamala ne gaggwawo. Erinnya lyo lye lisigala nga ly'amaanyi. Okuva lwe twaliwo, okuva ensi lwe yatandika, erinnya lyo terikyukangako. Tokaddiwa, tokyuka, osigala gw'omu alyakola luli leero kweyo omwakola. Era n'essaawa eno Mukama zikirizanga ennyiriri mu maaso g'abantu bo. Ogenda kwogera eri emitima gyabwe. Ogenda bazzaamu amaanyi. Ogenda kuyimusa abanafuye. Ogenda kuzzaamu essuubi abatalina ssuubi. Abadde bagwamu essuubi ligenda kukomawo. Kubanga oli Katonda atava ku kigambo kyo. Wagamba tukunooge. Omukazi n'omusajja awuliriza buli agenda okubeera nga followinga yonna kyanampulirira. Leka amaanyi go ga musinkane. Leka abeere bwakyusibwa. Leka abeere bwateebwa. Omuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twesize ekitiibwa Katonda tukubira engalo yonna gye tuli mu linnya erya Yesu. Haleluya. Amen. Twagala kwebaza Katonda nateera olw'akaseera akalungi katuwadde. Buli muntu yenna gy'osinzira okubonawo ku bugazi bw'ensi eno. Whichever person where you're from to see me. Njagala kwebaza olw'okubeera ng'okyayiwuliriza era n'okubeera ng'okyewaddeyo ku Mukama waffe Yesu. I want to thank you because you're still keeping yourself and devoting yourself to our Master Jesus Christ. The Bible tells us that finally tubenga n'amaanyi. Let's be strengthened in our Christ Jesus. Bw'atyo bw'ayogera mu Befeso 5:10. That's how he says in Ephesus chapter number 6. Ephesians chapter number 6. Amen. Verse number 10. Agamba nti ekyenkomerero. Say finally mubenga n'amaanyi. Be strengthened mu Mukama waffe. In our Master. Kale ensonga lwaki. That's the reason why. Tujja wano okubeera nga twogera ku maanyi ge. We come here to speak about his power. Kubanga yatusuubiza n'agamba nti ekyenkomerero. He promised and said finally tubenga n'amaanyi mu n'amaanyi. Let's always be strengthened mu ye. In him. Hallelujah. Praise King Jesus. Njagala kwebaza Katonda. I want to thank God olwa Apostle Maxon Wanyama. For Apostle Maxon Wanyama. Anjaliza wano okubeera nga njogera ekigambo eri abakazi n'abasajja abampuliriza. He has invited me to speak a word to the I believe if I leave there is a man or a woman who's going to overcome. So someone has made me to break through in Jesus' name.
I believe nti bw'onoowuliriza ebigambo bino if you listen to these words, obulamu bwo tebugenda kudda nate kusigala your kyekyo life is going to stay the mu linnya same. lya mukama waffe yesu. In Jesus' mighty name. Haleluya. Amen. Haleluya. Praise the Lord. Okay. Nako olwaleero Today, tugenda kulya ekigambo kya Katonda. I'm going to hear the word Naye ate of God. okusingira ddala ngenda kusaba naawe. More so, I'm going to pray with you. Wandaba ngenda kusaba I'm naawe. going to pray with you. Ngenda kukusabira. I'm going to pray for you. Ngenda kwogera ekigambo eri obulamu I'm bwo. going to speak what to your Era life. ekigambo kye ngenda okwogera nga sinaba wano. And the one I'm going to speak to Kigenda you kutandika okukyusa obulamu is bwo. going to start your Ogenda life. kulaba amagenda amapya. You're going to see new destiny. Ogenda kulaba enkyukakyuka mu bulamu You're bwo. going to see a change in your Ogenda life. kulaba nga by'obadde otya. You're going to see the things that you've been fearing, By'obadde otya. things you've been fearing, Nga tebikyaliwo. they are no longer exist. Kubanga tulina amaanyi mu mukama Because you waffe. have power in our Jesus. Haleluya. Amen. Era ono ly'essuubi lyaffe. That's our hope. Era g'emaanyi That gaffe. is our power. Tewali walala. No elsewhere. Bw'agamba nti ekyenkomerero. When he says finally, Yandibadde agamba ekyenkomerero mbere n'amaanyi mu bajjajja he bammwe. would have said finally be with the strength in Yandibadde your agamba ancestors. ekyenkomerero mbere n'amaanyi mu ssente zammwe. Finally be with your strength in your mind. Yandibadde agamba ekyenkomerero mbere n'amaanyi mu baana He bammwe. would have said this finally be with the strength in Yandibadde your agamba children. ekyenkomerero mbere n'amaanyi mu famire ze babazaalamu. Be strong in what is your Yandibadde growth. ayogera n'agamba ekyenkomerero mbere n'amaanyi mu basumba He would bammwe. have said be strong in your Naye yagamba mubeere n'amaanyi But he says mu be mukama waffe. strengthened in our Master Jesus. Yes. Haleluya. Amen. Kale yensonga lwaki tukyalina amaanyi. That's why we still have the strength. Kubanga tafa, Because he does not die, he does not go old, takwata kabbo, he does not hold a stick, tabeera nvi. he does not go there. Asigala y'omu. He remains the same. Yaliwo oluli. Who was there Yabaddewo before? nejjo. The one was there, Leero even yaliwo. today, Ate era yagenda n'okubeera. and he's going to exist Ennaku forever. zonna. Forever. Haleluya. Amen. Luke chapter 7 verse 11. Luka musanvu olunyirwa 11. Yeah. Luka musanvu olunyi. Luke 7 verse number 11. Maanyi ga Katonda gagenda kuyitira mu kigambo kino. The power of God is going to pass through Okujjawo okujogebwako this. n'okubadde ku bulamu bwo. Take all the ways of Kino the devil. kyenzikiriza nti bw'onoowulira ebigambo byenjogera ettuntu lya I leero. believe if you listen to what I'm speaking tonight, Kiyinza okuba y'entandikwa ye ey'okubotola. it might be your starting journey to breakthrough. It Eyinza okuba y'entandikwa ye ey'okugenda mu maaso. might be your beginning journey to go through. Oyinza okuba nga kino kye kigambo kyo ky'olinze kigenda okujja obulamu bwo bwe bubadde okutwala awalala. This might be the one you've been waiting for to take you to another place. Amen. Haleluya. Amen. Apostle Maxon Wanyama neyanziza n'abaweza bonna Revival Palace. Amen. Revival Palace. Thank you, Pastor Maxon Wanyama, and the ministers of our palace. Mama Rebecca, mama w'ekkanisa naawe kweyanziza The mother of the church, Pastor Rebecca, okubeerako okyayidde mukama waffe. thank you for still holding on to our Master Jesus Nzikiriza ddala Christ. I believe nti omukisa guno ogutuweereddwa okwogera gye muli this chance that has been given to me to speak to you, okukozesa okuwuliriza. just use it also to listen. Olwaleero Today, nze ndiwo olunaku lwa Monday. I'm here this Monday. Naye nga ntandika njagala kugamba nti ku lunaku lwokusatu I want to inform you that on this omukutu guno gwennyini on this same channel, ate era tugenda kubeera nga tukyaza oba nga twaniriza omusumba oba Apostle John Bunjo. we are going to be hosting Apostle John Bunjo on Era wano Wednesday. wennyini wogenda omulabira. You are going to watch him from Nzikiriza here. ddala nti ate musajja w'amaanyi mu kigambo kya Katonda. I believe he's a mighty man. Era be of God, the basajja one of God. betuwuliriza mu ggwanga lino. These are the people we look up Basajja to. This betutunuulira nation. abatuchallenginga. We look up to them who Ne challenge us. batuwaliriza okuweereza Katonda. They inspire us to serve God. Nzikiriza nti onoowuliriza I believe if you listen, ekigambo kye naye kijja kubako ekikuteeka. His word he will put you in a certain Olw'okuba place. nga tufudde kye tuli olwaleero. Because they have made us what we are right now. Nzize nga Yokaana gy'oli. I've come as John to you. Naye nzikiriza nti omweza wa Mukama ku Lwokusatu naye agenda kubaawo. But I believe the servant of God on Wednesday Mu is going linnya lya to be Mukama here. waffe Yesu. In the name of Master Jesus Haleluya. Christ. Amen. Njagala kwebaza Katonda I want to thank God olw'ebyawandiikibwa bye tukkirizamu. for the scriptures that we Omanyi believe. nakizuula. I discovered Bayibuli yokka kye kitabo ekitakaddibwa. the Bible is the only book that does not fail. Abantu bagula novo. People buy novels, Abantu bagula amawulire. people buy newspapers, N'agasomamu leero. they read through it today.
then they throw it away. The other day the children will take them to the toilet, but he bowed it with a desire. But what he saw in the newspaper, they love nothing more in him. People read books. As soon as they want it, they don't want it. But the word of God is the only word we read about it tomorrow. Our great-grandfathers said it has come existing. But even right now we still have it. Whenever you read it, it's new. Even today the scripture is going to do great things in your life. Who's going to help me to read the Bible? We'll be translating in Luganda. Luke 7 and verse number 11. Yeah. I'm reading Luke 7 verse number 11. Yes. Soon afterwards Jesus went with his disciples to the village of Naum, and a large crowd was following him. A funeral procession was coming out as he approached the village gates. Yeah. The young man who had died was the widow's only son. And a large crowd from the village was with him. When the Lord saw her, yeah, his heart overflew with compassion. He cried. He said, "Don't cry." Yes. He said. Then he walked over to the coffin and touched it. And the bearer stopped. "Young man," he said, "I tell you, get up." Then the dead boy, verses 15, then the dead boy sat up and began to talk. Yes. Jesus gave him back to his mother. They get a cow. Amen. Listen to the word. Amen. Luka musanvu 10. Soma. Awo olwatuuka wayitayo ebbanga tono n'agenda mu kibuga ekiyitibwa Nayini. Abayigirizwa be n'ekibiina kinene ne bagenda naye. 12. Amen. 12. Awo bwe yasembeera ku wankaki w'ekibuga, laba omulambo nga gufulumizibwa ebweru gwa mwana nnyina gwe yazaala omu. Ne nnyina oyo namwandu. N'abantu bangi ab'omu kibuga omwo nga bali naye. Mukama waffe bwe yamulaba n'amusasira n'amugamba nti tokaaba. 14. N'asembeera n'akoma ku lunnyo. Bali abaali beetisse ne bayimirira. N'agamba omulizi nti nkugamba nti golokoka. 15. Oyo yali afudde n'agolokoka. N'atuula n'atanula okwogera. N'amuwa nnyina. N'amukwata n'amuwa nnyina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Njagala kwebaza Katonda. Thank God. Ebigambo bye basomye. The ones that have been read. Bigambo bitukuvu. They are holy ones. Era nzikiriza bigenda kukola bulungi. I believe they are going to do a great deal. Bayibuli etandise egamba bw'eti. Kyawe ennaku bwe zaayitawo. When days had passed. Awo ennaku bwe zaayitawo. When days had passed. Awo olwatuuka bwe waayitawo ebbanga ttono. When just a few time n'agenda ku kibuga ekiyitibwa Nayini. He went to the city called Nain. Owulya ndowooza. Njagala I kutandika. want to start from there. Mukama waffe Yesu. Our Master Jesus. Ebbanga lyonna lye yamala mu kuweereza kwe yaweereza. All the time he spent in his ministry. Omanyi nga tetunakwerabira. Before we forget. Yesu yamala emyaka 33 ku nsi. Jesus spent 33 years on earth. Bwe yawesa emyaka 30 n'atandika okuweereza. When he made it to 30 years, he started the ministry. Mu bufunze obuweereza bwa Mukama waffe Yesu bwali bwa myaka 3. Briefly, the ministry of our Master Jesus was for 3 years. Emyaka 3 years. yakoleramu obuweereza olwaleero bukyayimirizaawo abakkiriza bonna. He made ministry that is still a baseline or foundation for all ministers. In only 3 years. Yasimbiramu abaweereza He built ministers abasigala bakola omulimu gwe nga ye avuddewo. who remained doing
doing his work although he had mu left. myaka esatu In 3 years, yatandikawo he ekintu started something. olwaliro ekikyatambula nga kikyagumya wonna But still moving up to date and he's still encouraging men. kyokola nzikiririza nnyo mu myaka esatu That's why I believe in the 3 years. obuweereza bwebumala emyaka esatu If a ministry spends 3 kitegeeza years, bukuze it means it's grown up. obuweereza bwamala emyaka If esatu a minister makes it to 3 years, kitegeeza akuze it means he has grown omuntu up. bw'alokoka n'amala emyaka If esatu someone is born again and spends 3 years, it means they have grown up. kubanga mukama waffe yesu yabaleka bakuze Because I must let them blown. era be basigala bakola omulimu And guno they are the ones who remain doing this work. olwaleero njogera ku kugamba Now speak about the theme that says, tosuula essuubi lyo eriri mu mukama waffe yesu don't ever throw away the hope you have in Christ Jesus. oba never lose hope Toggwangamu essuubi. toggwangamu essuubi Amen. Hallelujah. todanga onoga nze nkomye Don't ever say now I'm ebyange biwedde now my things are kati simanyi kiddako I don't know what is up next. ekyo tekivanga mu kamwako Let that never come from your kubanga buno mouth. ekiva kamwako Because whenever it comes from your mouth, kitegeeza kwe kenyini gwe it wensiise means you're burying yourself. kati bwe tusoma ebigambo When we bino read these scriptures we've seen here, tulabye nga mukama waffe yesu atambula we've seen Amos just moving. olunaku lwe yatambula n'agenda mu kibuga ekiyitibwa nayi One day he went to a city called Nain. era gye yasanga onoomuvubuka That's where he found this man. olunaku olwaddako yatambula n'agendako e besaniya The next day he went to Bethania. n'asisiikanayo lazaro He found Lazarus. olunaku olumu yatambula One day he went around. n'asisiikana omukyalo ow'ekikulukuto He found this lady had a bleeding. yesu buli lwe yatambulanga Whenever Jesus moved, teyavanga wasimbula kugenda kutambula nga tamanyi kimutwala he never went to his destination minus knowing the teyavanga wavudde nga tamanyi kyagenda kukola He never left the place he was. teyatambulako olugendo lwa He bwereere never moved a journey of vanity. teyatambulako nga atambula bagago bandagawa He never said, where am I going? buli lwe yatambulanga Whenever he used to move, yamanya nga kiki engenda he okukolayo always knew what I was going to do. era And bwe then, yagendanga ku makya n'agamba katugeze kampala when you early morning say, Ku kibuga kyaffe Kampala. now let's say our city is Kampala. kampala erimu enguudo nnyingi ezifuluma Kampala has a lot of mulimu gye bayita masaka road We have Masaka Road. waliwo jinja We road have Ginger waliwo Road. tiana road We have Michana Road. waliwo ntebe road We have what is called Mtebe waliwo Road. gaba road We have Gaba Road. ezo zonna nguudo zifuluma kibuga All those roads are moving naye out of mukama the waffe city. bwe yasimbulanga But whenever he could see, yamanya nga nti oluguudo he lwekutte knew that this purpose kino kyekintutteyo is the reason why I'm era n'akikola and he did it. era n'avaayo And he came out of the place. teyatambulirako He bwereere never moved in vanity. teyamisinga He never missed out. haleluya Praise the Lord. teyamisingako He never missed. era teyatambula n'agamba leero biyisaze He never moved. yagendanga yavaayo akoze bulungi Wherever he went, he moved out doing good. kyokka bibuli egamba That's what the Bible says. yatambulanga He always moved ng'akola bulungi bwereere only goodness. ng'era awonya abo bonna He healed all those abaakyokebwa nga sitaani who were afflicted by olunaku lumu yatambula n'asomoka ennyanja One day he moved across the sea. n'agenda emitala He waayo went to the other side of the sea. bayibuli yogera n'egamba bwe yali The asomoka Bible says when he was crossing, eryato ne lirumbibwa omuyaga the boat was attacked by newankubadde eryato lyalumbibwa omuyaga although it was attacked by era the storm. tekyajjawo kigendererwa kyabadde nakyo ng'asimbula ekyo Never kyavudde took away his purpose that the reason omuyaga bagwateeka when the storm came, teyagamba bayigirizwa he be never told the disciples, tukyuke tuddeyo now let's move and yasigala agenda gye yali he alaga remained going to where he kubanga eyo was. gye yali alaga Because when he was here, waliyo omusajja yasulanga mu there ntaana was a man who used to sleep waliyo in the omusajja tombs. yeesalasalanga He amayinja used to carry himself with waliwo omusajja yagwa eddalu the man abeereyo was insane. He was yava eno sleeping. ng'ekimututta kuwonya mulamu He moved from his destination to teyasanga wakati mu lugendo He never ceased in the storm. teyasanga wakati mu lugendo What he found in the tebyasitoopinga kye yatandika nakyo never stopped what his intention. ebeeze mu bulamu bwo olwaleero A situation that has come in your life today, tejja essuubi lyo lye watandika nalyo mu mukama don't take waffe away the hope you started with in our bwe wali olokoka walina olugendo When kyonna you're getting saved, you're heading bwe somewhere. wali olokoka walina essuubi When ebita mu you're mukama getting waffe saved, you had a hope in Jesus. byosanga wakati mu lugendo What you found a minister journey, tebikujja ku focus let it not take away from the focus. tebikujja ku nsonga Let it take away from the lwaki walokoka why you're saved. abantu abasinga batutandika okusanga Most of the embeera people, when you start finding a situation, ng'ova ku mulamwa you go away from the ng'otandika ogamba kirabika ne mukama yanneerabira I think God forgot me. naye eyo si ensonga That's not the reason. mukama waffe yesu Our n'agenda master went. n'asanga omusajja He omulalu found this madman. n'amusabira He prayed for him. n'amuwonya He healed him. bayibuli yagala egamba The Bible says ti ebintu bisatu ne bimubaako three things happened. ekisooka First,
yatuula wansi. He sat down. Ekyo kye kisookera ddala. That's the first thing. Omusajja yali tatuula This wansi. man was not Kamulalu azunga He buzutu. was insane. He was moving around the Bayibuli world. egamba yali atuula ku mabbali g'ennyanja nga yaboona abantu The bonna. Bible says, it's just away people from him. He was sitting on the banks of the sea. Bwe yamala okutereera When he was put n'atuula. upright, he sat. Ekyo Mukama waffe Yesu akitusuubiramu. Our master expects from Bw'amala okujja mu bulamu When he comes to life, akukkiriza otuule. he accepts you to sit. Okutuula nno nayo njiri ndala. Sitting is another person. Bitira bitisi kuba nina kye njagala okulaga. There's something I want to share with Seriously, my ku njiri pastor. yange Then I ey'olwaleero. go back to my gospel today. Ekitala kye yalaba nga omusajja akola The second thing the man did, yayambala. he dressed up. Abantu bonna abaali bamumanyi ng'omulalu eyesala amayinja. Everyone knew him as a madman. Bagenda okulaba omusajja ayambadde. They saw him putting on. Eyo nayo njiri. That's what's Okwambala. dressing up. Eyo nayo njiri ndala. That's our gospel. Bagenda okulaba ng'omusajja gwe bamanyi ng'omulalu They saw that this man they knew was a madman. ng'olina amagezi. He had- Gasi okulizoninga. He was reasoned. Abantu bonna ne bamutwala baga, People looked at him and said, what? omusajja ono abadde omulalu guno. This man was being insane on this village. Asumuluddwa n'atusibwa. He's delivered Kati and ate now alina amagezi. he's now having Asobola okulya. he can even Ayambadde. he can even dress Asobola up. n'okutuulako He wansi. can even sit down. Bonna ne beewuunya. They're all amazed. Ekyo nno Mukama waffe Yesu kye kyamuleeta. That's what brought our master Jesus. Era byazzenga akola. And that's what he Era has ogwo done. gwe mulimu ogwamuleeta. That is this purpose. Bwe yamala okugenda, When he left, obuyinza bwonna all the authority, teyagenda nabo. he never left with it. Yabulekera abaweereza He be. left it with ministers. Hallelujah. Obuweereza amaanyi gonna yagalekera abaweereza. All the power and authority, he left it with his ministers. Kubanga bwe baali balanga Mukama waffe Yesu ng'agenda okuzaalibwa, Because when they're announcing Jesus, baamugamba mu kitabo kya Isaaya. in the book of Isaiah, Isaaya yalanga nnyo Mukama waffe Yesu. Isaiah declared Yagamba nti agenda about Jesus. kuzaalibwa, agenda kuyitibwa bw'ati, He's going to be called agenda this. kubeera wa kitalo, He's going to be nga Mawala. n'obuyinza buli ku bibegabega bye. Or government is going to be on his shoulders. Ku bibegabega On bye. his shoulder. Lwaki yagamba ku bibegabega? Why did he say on his Lwaki shoulder? yagamba nti obuyinza buli ku mutwe Why gwe? did he say that the government is on his shoulder? Kubanga Yesu ye yali omutwe Because Jesus was the head. nga ffe bibegabega. Who were the shoulders? Kati bwe balekera obuyinza ebibegabega, When the government was left for the kitegeeza shoulders, bulekedde abaddako. it means has left it for other Yesu people. bwe yagenda When Jesus left, yakuba statement he egamba never said another thing. tiwankubadde nze ngenze Although I have left, naye mugenda kukola n'ebisinga but you're going to do more than byenkoze. what I've done. Yesu yagenda na buyinza, obuyinza yabuleka He wano. left the authority Nyimirira mu now. buyinza Yesu bwe I yaleka stand in the authority of Jesus. okulabira eri obulamu bw'omwana. Declare your life is Togenda working. kuggwamu ssuubi You ain't nate. going to lose hope Essuubi again. eribadde The lyakuggwamu hope that has left, ate nafe agenda kwambaza obulamu God is obupya going nate. to put unto Mu you linnya lya eternal Mukama life. waffe Yesu, In just my buli name. kyonna ekibadde ekyakwata Everything amagenda that I olw'obuyinza did, obwasigala ku bibegabega bya according to the authority that I have on my Katonda shoulders, agenda kujja gw'obadde okuteeka w'olina okubeera mu linnya lya God is Yesu. going to take you from where you are to put you where you are. Hallelujah. In my name, amen. Haleluya. Amen. Kati kanzire ku nsonga yaffe. Now, back to our vision. Awo olwatuuka There came a day ennaku bwe zaayitawo, when days has passed. ekibuga leero Nayini Today the city called nakyo Nain, nekikyalirwa. it was visited. Waluulu yakyalira ekibuga kye bayita Yeriko. There's a day he visited Waluulu Jericho. yakyalira ekibuga ekiyitwa Yeriko. Yakyalira ekibuga kye bayita Yeriko n'asisinkanayo omuvubuka eyali akozimba. Before he visited Jericho, Bwe baayisa mu tuli ky'ennyumba ne bamusuula wansi. he passed through a hole of the roof and they blessed him. N'amuwonya. And he healed the man. Owulira ndowooza Yes. Yesu yatambulako nga talina nsonga. Jesus never moved without a reason. Katulabye ensonga leero We've emutambuzizza seen wano. a reason why he has moved here. Mu kitabo kya Luka In the book of Luke, ayingidde ekibuga kye bayita Nayini. he has entered into the city called. Abaagenda mu kibuga kye bayita As he Nayini was entering the city called Nain, n'asanga ate abafuluma Nayini. and he found the people living in Nain. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Praise the Kati Lord. wuliriza, Now- tewabawombera yonna ejja mbulamu That should not be n'ekulagira anything okudda mu kyalo. that should command you to go to No, bwe wava mu kyalo When you left the village, wajja Kampala. you came to Kampala. Sikiriza nti okuva mu Kampala And you live in ogenda Kampala, kuba weeyongera Germany. you just proceed. Ogenda kweyongera You Kannabuli. won't go back to Canada. No, ekyo tekigenda kuba bwe That kityo. won't be like that. Katonda bw'akujja mu kyalo Go take shelter of the village. tasuubira ate kuddayo mu kyalo. He doesn't expect you to go back to Kyokka bw'onamusanga bamufulumya Just like he ekibuga. finds him being taken out of Omuntu the city. kasita afuluma ekibuga If someone aba leaves, talina ssuubi. he has no hope. I mean, Essuubi liba ligenze. hope is gone. Byonna ne bwebanga biganye bitya, Even though all has failed, sigala mu kibuga. remain in the city. Beera n'endowooza ya Kalooli. Be with the mentality of a marabou stock. Bad.
ekinyonyi ekyo kirina endowoozeemu. That bird has one mind. Tekibeera mu kyalo. Does not stay in the Ne village. bw'ogisanga e Masaka. Even though you find it Era in the kibeera mu city, tawuni ya Masaka. it is in the city of Masaka. Ne Hallelujah. bw'ogisanga e Gulu. Even though you find Era it in kibeera mu tawuni y'e you Gulu. will find it in the town of Gulu. Era wano mu Kampala And in Kampala, kibeera ku Sheraton na ku Serena. they live on Endowooza yaabyo ebigamba their siba mu mindset. kibuga. I don't leave the city. Haleluya. Praise the Lord. Ono bamufulumya ekibuga. He's being Kitegeeza essuubi liweddewo. It means hope is gone. Naye wankwadde essuubi lyali ligeze. Although hope had gone, Yesu yazzaamu essuubi ly'abawadde it's essuubi. Jesus who empowers, who gives hope to those who Yesu n'asanga abatambula nga bafuluma ekibuga. just found those moving. N'abasanga ku mulyango He found them at the gates, nga batambula bafuluma. moving out of the city. Tebamulaba They saw him. naye n'abalaba. He saw them too. N'alaba abakaaba. He saw people weeping. N'alaba abasajja He bisiriya saw men who were abasitudde. serious carrying the coffin. Batambula. They are moving out. Abayibayiba. Those who are seeing that doing the work. Siibula omuddu wagende kati. Obuyimba bwawo. The songs always exist. Haleluya. Praise the Lord. Naye awo wenyini we bayimbira But obuyimba. at that certain Awo wenyini we bagambira biganye. at that moment Awo when they wenyini we say bagambira obwedde. at that moment when Awo they wenyini we say you're finished, bagambira tolina at that moment when they kiddako. say you have nothing next, Awo that's the moment. wayingirirawo. That's why he comes. Ky'oba olaba mwagala nnyo. That's why I love him so much. Kitakeera. He does not. Ate takeerewangako. He is not ever late. Haleluya. Praise the Lord. Nayingirawo wakati nga bafuluma nayini. He came in amid this time when they are exiting the city of Nain. Bamutwala mu kyalo musiika. They are taking him out of the city. Taking Essuubi liweddewo. hope is gone. Omwana ono yali wa maama we omu. This child was born lonely. Era ne taata we yali yafa. And the father had passed on. Era omukyala ono yali widow. And this lady was a widow. Omwana yamufaako. Omwami. The husband had died. N'omwana agenze. And now the son is gone. Essuubi ly'omwana The liweddewo. hope of the son is gone. N'essuubi lya maama And ligenze. the hope of the Kubanga mother. taata bw'agenda. Because when the father Essuubi goes, libeera ku mwana. the hope is on the son. Naye naye agenda. But even the son has gone, Nzikiririza ddala bwe nti. I believe this way. Nti byonna wakubadde bibadde ng'ebikyaka. Although everything has been like Naye this, Katonda waffe agenda kuleeta essuubi but eppya. our God is going to bring you hope. Hallelujah. Essuubi eppya. God is going to bring you hope. Tosuulanga essuubi eri mu ggwe Katonda waffe lye yakuwa. Never lose the hope that God Byonna ne gives. bwe bibangawo. Even though everything happens, Never lose. don't feel one gets to be. Haleluya. Amina. Mukama waffe bwe yabasanga bali ku mulyango ogufuluma. When Amasa found them at the door to N'abayimiriza. go out of the city, he made them stand still. N'abayimiriza. He told them to stand still. N'agamba abakaaba. He told people weeping, Mulekera okukaaba. hey, you stop Naye crying. kino kitegeere. But understand this. Teri muntu ayinza kugaana kukaaba. No one can ever stop you to cry Ekikukanyawo ekiri. when something that is making you cry exists. Omuntu wajjira n'agamba tokaaba. If someone comes and says don't Kitegeeza cry, ekikukanya kirinako ensonga. it means he has a reason Era asobola okukikolako. and he can work upon it. Hallelujah. N'abagamba musirike temuddamu He nakaaba. told them stop crying. Bamutunuulira bwe bati. They all looked at him. Abaali bakaaba ne basigala nga bakyafeesa. Those who are crying, Ekyamagero kyokka the only miracle Yesu kyagenda okukola that Jesus was to do kagenda okufuuka akatambaala would be the akagenda okusangula amaziga. to wipe the tears. Kati abantu betugamba muneddamu Now amaanyi. the people say, be encouraged. Eguma. Please stop crying. Amatekusaidiyo. Be of good cheer. Ebyo babiwulidde ekiseera They will kiwanvu. have had such words. Kati for a long ekiseera time. ekigambo kigamba I've had come to the ekibadde words. kikukaabya kyagenda oddiringa nakyo. What has been making you cry is what is going to Oh, do. ekibadde kikukaabya What has been ekyo making kyagenda you okukolako. cry is what is going to happen. bw'anaamala okikolako teri agenda kugamba seka. No one is going to tell you Enseko zo zijja kujja zokka. laughs are going to Kubanga stop. Katonda akoze ku kibadde For kikukaabya. God has worked upon that. Kyekireese ettuntu lya That's why I've leero. come to Katonda restore. agenda kukomyawo essuubi God is going to restore ebibadde the byagenda. that are gone. Naye mu kulikomyawo Restoring. agenda kukola kyamagero. He's going to do a miracle. Hallelujah. Amen.
ekyamagero ke katambala ka Mukama waffe Yesu ke yatuwa. A miracle is a handkerchief. Era bw'ogamba nti nze sirina mwana, If you're crying about a child, agenda kuleeta mwana amaziga gakome. he's going to bring a child. Bw'oba ogamba nti nkooye okupangisa, If you're crying, I'm tired agenda of kuzimbira renting, ennyumba amaziga g'okupangisa he's going gakome. to build you a house. Bw'oba ogamba nti nze abaana bange tebasoma, If you're crying, my child, agenda kuwa school fees amaziga he's going to gakome. give you the school fees. Bw'oba ogamba nti nange simanyi kiddako, If you're crying, I don't want agenda something. kukola kwekyo ekibadde He's kikukaabya, going to walk up and make you okusirika cry. teri agenda kusirisa, ogenda kusirika automatically. You're going to keep quiet automatically. Kubanga Because ekikabya kikozeko. he's walked upon what is making you cry. Haleluya. Amen. Kati ngenda kubeerako ebigambo bye nsaba naawe. Now there are words I'm going to Mu pray dakiika eziddako. in the next few Kasooka minutes. tusoma olugiri wano oluddako. Let's first read the other 12 agambye atya? Verse 12. 12 agambye atya? Sooka osome Oluganda tuwulire. Amen. 12 agamba atya? Olunyiwe 12. Awo yasemberera ku wankaaki w'ekibuga. Laba omulambo nga gufulumisibwa ebweru ogw'omwana. Nnyina bwe yali yazaala omu, ne nnyina oyo nga nnamwandu. Nennyina oyo nga nnamwandu. Kati tusome 13 ndowooza gye tugenda okumala naye. 13. Awo Mukama waffe bwe yasemberera n'amusaasira. Bwe yasembera namusaasira, ogwo gwe mulimu gwa Mukama waffe Yesu. Hallelujah. Kyekyamuleeta, That's the reason why he came. kyekyamukubya kibooko. It's the reason why he was with. Yajja bino bireme tubaako. So that these things might Mu not kaseera pass. ng'akano nga kabaddewo, Such a time when mu kaseera ng'akano nga such katujjidde, a time when it has come to us. yajja kana akaseera bwe kabangawo, If this time was tusobole come, okukolwaako nga bwe yakolera so ono. that it can work for us as he worked for this lady. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Olunaku lumu nali njogera ne ŋŋamba, One time I was speaking and I said, kisobola nze kaaba, I cannot cry. kisobola kaaba nkaaba biki. What will make me cry? Nga ki ekinkaabya ekyo? What will make me cry? Haleluya. Praise the Lord. Naye waliwo But there is. lw'okaaba, There was a time you cry. ng'ekikkaabisa weekiri, But when the reason why you're crying exists, ng'ekigenda okijjawo, and what Katonda kola ku nsonga eyo amaziga ne gakoma. is going to work upon that issue so that the tears may go away. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Bw'asemberera abantu bano When he came close to these people, olw'obuyinza bwe yalina, because of the authority he had, bonna ne bamuwuliriza, they all listened to him. okuziika okwali kugenda okutandika mu maaso awo, The barrier that was kubanga bali yet to bafuluma happen, ekibuga bayinga because kyabwe. they were leaving the city going to the village. Abantu abo n'abasitoopinga, He stopped them. n'abagamba muyimirire, n'akoma ku lunnyo. He went to the coffin. Olunyondoza gye twatuyita sanduuka essaawa. Let's call it the coffin. Amen. Coffin. He stopped the coffin. N'agikomako n'agamba musooka muyimirire abayitise namwe muteeke Hey, wansi. you people, put it down also. Amangu ago n'agenda awali omwana. Quickly he went to the Kubanga bwe yatunuulira maama w'omwana, when he looked at the mother, yamusaasira. he felt compassion. Katonda ekyo kyagenda okukola leero. That's what just Agenda kusaasira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Zisooka okwogera eri obulamu bwo. Ti Katonda agenda kuganya kusigala ng'obadde. Agenda kusaasira. Kale wakubadde wakola bingi. Wakubadde olina by'omanyi bye wakola. Wakubadde kale wava ku mulamu olunaku. Wakubadde kale tosali bwe kyetaagisa. Naye agenda kusaasira. But he's going to feel compassion upon you. Haleluya. Amen. Abamu beesalira misango. Some people are condemning Naga kino you. kireka kimbaddeko lwakuba nakoze I kino. think this happens. Kati otagenda bitunuulira. Agenda kusaasira. He's going to feel compassion upon you. Oh, haleluya. Amen. N'amukwata omwana ng'amaze okudda engulu, He touched the son. n'amuwa nnyina. He handed him. Kati kambuze ekibuuzo. No, let me ask. Omukyalo ono baali bakyayagala omugamba nti sirika. Did they need to tell this lady that Abaali bavudde mu kyalo those who were coming from the tebeeyongera gye balaga. They never- Ate abaali bavudde mu those kibuga who had come out of the city, tebaddeyo, tebagenda mu kyalo. Ati munene bwakubadde awonyera katugendeko mu kyalo. although they have No. let's go to the village. No, Bakyusa. they just changed. Tebagamba bwe wabanga wabaddewo If ekyamagero. something like a miracle has happened, Ekyamagero kyo if kibaddewo. a miracle has happened, Omwana wange n'adda engulu. and my child is Omulamu abeera mu kibuga. living, Omufuyi afuluma ekibuga. it's only the dead that Buli lives. gw'ola wafuluma ekibuga. When he's living the city, Aba mulamu nga omulaba atambula. he's Naye alive, ndowooza bafa. but the mind is dead. Abantu bangi tutambula nabo naye bafa. Many people will move with them, but they are Abantu dead. tubalaba boogera naye bafu. We see people moving, Abantu but they are dead. bakyalya naye bafa. People still eat, but they are dead. Era wokakasa nti abantu bafa. The way you can Osobola confirm, okumuwulira ng'ayogera. you can hear them by the speech. Era olya
You can say, go before me, I'm already dead. But someone saying that he's alive. Some of them, they hope. I'm just making it every morning. They don't have hope that God has them. I've come to encourage you. You have been losing children. God is not giving you hope. One day I prayed for a lady. She had spent 6 years in marriage. 6 full years in marriage. Hallelujah. She was not producing. The husband ran away from him. I want to stay with the lady. This lady was literate. Then she thought, this woman doesn't want to produce because Hallelujah. Amen. Then he thought she's going to only consume the money. As I wind up the lady, I found up in certain shop, seated telling them, my husband left me, went to Mbalala, thinking that I refused to produce for him just because I just don't want to produce for him. But I want to. But I failed. But I've just reached the stage. I found them serious converse. The ladies, the one they are conversing to is also crying. When they saw me, one lady, the one who was not having, told the one with the mind not. Explain to him. She came and spoke to me. I prayed with her. After praying with her, first of all, the husband had left the girl and had gone to Mbarara. I said the first time the husband is going to come to Kampala. After 3 days, when he stayed with him, she got by the time she got pregnant, the other lady in Mbarara had only one baby. When the man saw that, now he started to say, when time passed, when the other lady, after 3 months and they had produced, got another got pregnant again. When this lady, she got another pregnant. After like 3 months, the completion of producing happened. Hallelujah. Praise the Lord. But what made this lady, I found how I spoke a word. That's what it's the reason why you're going to be with a baby. Hallelujah. Amen. Listen what happened. When the other lady produced this one was pregnant. By the time she reached the hospital, when the time of producing had come to pass, when she reached to deliver, delivered 3 babies at a go. Babies. The one in Mbarara had 2 children. In only 2. This one has 2 babies. 4 children. Hallelujah. This man realized that this is the real wife. I'm showing you that there was a man that brings back hope. Hallelujah. Amen. He exists. She was working empty. Another said, don't work. Because the man you're searching for, I can give it to you. Just now she stays home. You find her at the shop. That's why she says, you find her in shops.
babeera omwo basanyuka obulamu bwe bwakomawo ekyali kimukabya kyagenda sise kulangira kubulamu bwo mu linnya lya Yesu emyaka gyokabidde ekyo kimala essuubi lyo likomyewo olwaleero mu linnya lya Mukama Yesu Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo njagala kwebaza njagala kukuliza njagala kuddiza kitiibwa kuba muli Katonda njagala kugamba teri mulala gwe tuyinza kugulumiza okuleka gwe wali abantu mu mukwano gwange abampuliriza eddakiika eno essuubi libadde ligenze obulamu bubadde buweddemu amaanyi babadde batunula sayiri zonna nga tebalaba wakulaga buli muntu yenna kyabadde akolanga alowooza talina kiyinza muyamba abantu babadde batunula sayiri zonna nga laba teri bulongozi naye obulongozi tebuli walala obulongozi buli mu ggwe kati nyimiridde mu linnya lyo okusaba buli mukazi na buli musajja era nziza okulangirira nti ekigambo kye wateeka mu kamwa kange nzikiriza nti kituza amaanyi era wagamba nti munaayogeranga ekigambo era n'ekigambo ekyo ne kibaawo nangeeza okulangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu abali eyo abatalina ssuubi leka baddemu essuubi nzize kulangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu abali eyo abatalina maanyi baddemu amaanyi nzize kulangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu abali okuva mu nsi muno gyeva ne gyekoma okulaba nga bawulya enjiri eno olwa Mukama sabye okulokolebwa n'okusumululwa eri obulamu bwabwe na buli muntu yenna abadde alina ekyakulambulamu we nangiri okubeera nga kimuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu abadde batalina ssuubi leka baddemu essuubi olwaleero abadde batalina maanyi leka baddemu amaanyi olwaleero abadde batalina kyamagero leka bafune ekyamagero olwaleero dagira ekyamagero ekyembagirawo omukazi ono Mukama taata ekyamukula obwenjawulo ekyamuleetera okuseka ekyamuleetera akamwenyumwenyu yalimirako Mukama bwakola mirako ku bulamu bwe obulamu bwe ne bukyusibwa abantu abali bamukabirako bonna ne batandika kuseka abantu abali bamugamba owedde bonna ne batandika mutunuulira nga bamwesimbisa ne bagamba omwana wa Zembulu omwana wa Awonye omwana wa Teredde Yesu n'alyoka agulizibwa okuva ku lunaku olwo erinnya lya Mukama waffe Yesu ne lyeyongera okubuna nange nzikiriza ddala erinnya lyo ligenda kubuna olw'ekyamagero kyongenda okukola mu nnyumba y'omukazi oyo leka omukazi oyo alaba eddoboozi lyange leka omusajja oyo awulira eddoboozi lyange leka abeerewo okusumululwa okwegatta ku bulamu bwe olwaleero ebadde byakwata amagenda ge ebadde byakwata essuubi lye ebadde byakwata sente ze ebadde byakwata bizinesi ze ebadde byakwata abaana be ebadde byakwata emirimu gye ebadde byakwata abaana byateekako emikono leka olwaleero abeerewo essuubi epya erijja mu bulamu bwabwe Mukama essuubi lyabwe erijja essuubi ye Mukama waffe Yesu Kristo wamala n'atuuka ajja ne answers Mukama leka answer eri obulamu bw'abakazi n'abasajja zitandika okulabisibwa olwaleero byogera eri abatalina baana leka n'abaana zeetonde mu bulamu bwabwe byogera eri abalina ebizimba mu mbuto leka ebizimba bibule byogera eri abalina emitima egiruma leka emitima giwone byogera eri abalina amagulu agaluma leka amagulu gawone byogera eri abalina embuto ezirimu ebizimba leka ebizimba bibule byogera eri abazaala leka okuzaala kulabika mu nnyumba zaabwe byogera eri Mukama nge taata abadde bagamba simakidako leka ekiddako kibawe mukwano gwange kubanga oli Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu nangiri okuva n'olwaleero buli awulira eddoboozi lyange ku mugazi w'ensi eno leka amannyo agasumulula leka gamusumulule nangiri okuva n'olunaku olwaleero ku mugazi w'ensi eno leka amannyo agakyusa leka gabakyusa olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu enkowola ekisa ekiva gy'oli enkowola amannyo agava gy'oli abatamanyi kyakulya abatalina kyakulya waka leka obawa omukisa ayi Katonda leka bafune ekyokulya abadde bali ku kisenge bawa ekisa mu mukwano gwange ekyokuwangula n'okukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu ebadde byekutte emyaka gyonna leka byesumulule tulabye omukyala Nawandu omwana we yali amufuddeko ne Bayibuli egambye nti omwana bwe yadda engulu n'akwatira ne bamukwasa nyina yali akaaba nyina n'asanyuka waliwo boogenda okuzimbira amayumba nga baleeta akamwenyumwenyu waliwo boogenda okuwonyeza abaana baabwe bwe banaabona abadde baleese ennaku n'obuyirike ku mitima gyabwe Mukama bwe banaabona onotandika okukola ku nsonga zaabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira kabaka w'ekisenjenje kola ku nsonga z'abakazi abawulira kola ku nsonga z'abasajja abawulira leka babeerewo okwotereza abadde batamanyi kiddako leka obatereza olwaleero abadde balina obusambattuko mu maka gaabwe leka obusambattuko bubule olunaku olwaleero abadde batamanyi kyakuddako leka bafune ekiddako Katondange abadde bakomye ku kisenge leka obajje ku kisenge olunaku olwaleero Mukama nge Taata w'ekisenjenje nteeka mukwano gwabaweereza bonna mukwano gwange abawulira eddoboozi lyange abasumba abadde baweddemu amaanyi abakristo abadde baweddemu amaanyi abalokola abadde baweddemu amaanyi abadde bagamba nti ffe tukomye abadde bagamba tumanyi kiddako leka obazzemu amaanyi amapya leka obazzemu essuubi epya mu linnya lya Mukama waffe Yesu nandira okuva n'olunaku olwaleero amaanyi ga Katonda agakyusa leka gakyusa obulamu
gw'abantu bano abaliko emyoyo egibatambulirako egibatabwanya leka gibula olwalero abaliko dayimoni ezibalondoola leka zinduka olwalero abaliko ebisira ebibatambulirako leka zibaveeko olwalero abaliko empewo z'ekika leka zibeeko olwalero abaliko empewo z'abeewaabwe leka zibaveeko olwalero abaliko ebyokola n'ebipali leka bibaveeko olwalero abatambulirwako emyoyo leka gibate olwalero abalina ebibakozesa ekiro leka baveeko olwalero abasulwako emisimu nga gibakozesa leka gibaveeko olwalero abatambulirwako enjege leka zikutuka olwalero abatambulirwako eddogo leka eddogo ligenda olwalero abatambulirwako emisimu leka emisimu gigenda olwalero nangiri okuva n'olwalero nakatonda bwoli omulamu we katonda yayo kakigambo kyo nogamba tukuyite nawe onootuyitaba onootolesa ebikulu n'ebyamaanyi amaaso gaffe gatalabanga amatu gaffe begatawuliranga wagamba ogenda bikola nangiri okuva n'olwaliro engabakoli omukyala eyali afuluma ekibuga kya nayini nange nangirira eri abakazi n'abasajja abawulira eddoboozi lyange abali ku mugazi w'ensero abadde baliko eddogo nga libatambulirako abadde baloota agalooto ag'okudda emabega abaloota nga bazze mu kyalo abaloota nga ente zibatomera abaloota batambulira mu mazzi abaloota nga ebikoligo bibalondoola abaloota nga eddongo libatambulirako abaloota nga basutera n'olinnya lya Yesu omwana akatono omulamu nangiri okuteeka okuva n'olwaliro nangiri okuteeka okuva n'olwaliro nangiri okuteeka okuva n'olwaliro nangiri okuteeka okuva n'olwaliro waliwo omukyalo ndaba okutipika akati olikuumukutu guno mukama olwalira akusumula katonda Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo akusumula oliko ekyoyo ekikutambulirako okyoyinza okufiirizibwa olivumira okufiirizibwa kutambulirako naye kati nga njukira eddakiika eno obwongoyeko okufiirizibwa okubadde kutambulira bulamu obwo buli kyotandika kifa wagezako n'okutandika ebyokusuubula ebweru era nabyo byagaana era kati essaawa zino bwenjogerera ne kapito wamumalawo olwaliro njogera ku bulamu obwo ogenda kubeera waddembe ogenda kuteebwa ogenda kuwangula ogenda kubotola ogenda kuyitawo ogenda kuwangula katonda agwanguzizza abalala agwanguza olwaliro katonda ayisizzawo abalala abisewo olwaliro katonda ayambye abalala akuyamba olwaliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu twaliko ebyo ebibi bye badde oloota ng'oloota bajjajja abaabafa nga bakulootera nga bakugira mu birooto olwaliro ndagira mu linnya lya Yesu ogwagweko ebirooto ebibi nkulagira mufe faya mu linnya lya Yesu omwana akatono omulamu ndagira okuva n'olwaliro onooteeka onoowangula nangira okuva n'olwaliro onoolaba ekisa kya Katonda ku bulamu bwo nangira okuva n'olwaliro onootambula onogera kuddaala eddako Katonda nga bw'ali omulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama nge taata nandidde ng'omuweerezaawo nti tewali mukazi wadde musajja gwenjogedde naye olwaliro agenda okusigala nga kyakyekyemu nabuli gwenjogedde naye ekigambo kino gwe kijjidde Mukama nge taata musumulule era abeere waddembe era awa obujulizi olunaku lumu ng'agamba nawulira enjiri nensumulula nawulira enjiri neteebwa nawulira enjiri nempangula nawulira enjiri olunaku lumu Mukama nge taata wabeere wajulira olw'enjiri eno wabeere wajulira olw'essaala eno wabeere wajulira Mukama n'ebiseera nga bino bya COVID-19 nagira Mukama abali mayumba abatalina kyakulya bawe ekyokulya mu kaseera kana k'endwadde eya korona Mukama nangirira abatalina ssubi mu nnyumba zaabwe bassemu essubi Mukama abamanyi nti emirimu giriweddewo abala balidde ne kapito bamumazeewo era agamba ne bwe banaata kalantini neggwawo atunula n'agamba n'atandikirawa naye nangirira mu linnya lya Yesu oli Katonda atandika ate era oli Katonda amaliriza abadde balidde kapito waabwe nga bwe batuddeko bwe balya kakati Mukama nangirira bateebwe abadde batalina kyakulya bawe ekyokulya kabaka wabakabaka abadde bali ku kisenge bajje ku kisenge babafula ab'eddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira okuva n'olwaliro olw'okweza Bible Palace Mukama nge taata okuteebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu era nangirira kabaka wabakabaka w'ekisa ekindi omusumba Maxson Wanyama omukono gwe ogw'ekisa gwemuwanirira akole eby'amaanyi Mukama nge taata bino byonna ebibaddewo olw'okubuulira enjiri okuyita mu mukutu guno olwa Pastor Maxson Wanyama nsabye omukono gwe ogumusinkane oyongere omukolere yere famire ye obasumule obafule baddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Bible Palace Mukama yeyongere okubeera ey'amaanyi yeyongere okuzimba yeyongere okufuna amawanga yeyongere okulyesi yeyongere okufuna zi branches wabeerewo obujulizi obunene mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira okuva n'olwaliro sisabangako n'otawulira leero zikiriza ddala nti wensabye owulidde okusaba kwange okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu wetwalira ekitiibwa wetwalira amatendo kubanga wesaba owulira okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda abeere omulamu webale Mukama aliyekubira Mukama engalo ez'amaanyi kubanga ye Katonda aliyemuddiza ekitiibwa omugambe webale Mukama omugambe nti webale kubanga oli Katonda haleluya njagala kuddiza Katonda ekitiibwa olunaku lwaleero njagala kwebaza Mukama atuwadde ekisa okubeera nate nga tuwulidde ebigambo bino
wali mu kutugulayo najjo osinzira okuwuliriza beera nga otega always tune in. Beera nga ossaako muganda wange agenda kuba nga atubuulira waliwo tuyinza okubeera nga batulira Our brother is going to also tell us how kuba nga tubuulira wemuyinza okutuliranga n'okulaba enjiri eno so that you can always oba oli kututa whether you're on oba Facebook whether you're on Facebook oba WhatsApp oba imo whether you're wonna anywhere ogenda kuba nga olaba enjiri eno he's going to be telling you olaba afajja kuba akubuulira bulungi ky'oyinza okukola brother is going to be nze telling you mpitibwa Nyanzi Gerard okuva Crossover Ministries International. Crossover Ministries International. Tuli wano Uganda. We are based in Uganda. Hallelujah. Hallelujah. I want to remind you that this week we're going to have Apostle Johnny Bonjo. We are going to have Apostle Bonjo. We are going to be blessed. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. May God richly bless you. May God love you. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. We bless Jesus, we glorify him. But this is the day that he has made for us to rejoice and be glad. I've surely been blessed, and I'm very sure you'll be blessed. I've been blessed by the servant of God. Thank you so much, Pastor Nyanzi. We've been blessed. Thank you so much. And we are looking forward to seeing you next time. We are looking forward to seeing him next time. Don't forget to remind you that on Wednesday, Apostle John Bonjo is coming. Prepare your heart. Call friends, tell them to come in and watch. We are always on Facebook every afternoon from Monday to Friday. We are always here with the classic hour with Apostle Maxim. Our Facebook page is Revival Palace Center. And we also push these videos on YouTube. Just log on to just go to YouTube, look for Revival Palace Center. Just subscribe to our page. You find great videos that will inspire you, that will change your life, and we're sure your life will not remain the same. And we'll always remind you that our RPL is coming back once again in the evening at 5. RPL is back to change your life. I want to tell you that 15 minutes can change your future. 15 minutes can change your thinking. 15 minutes can change you into another person. Those 15 minutes have changed many, and I'm very sure your life will also will not remain the same. Realistic principles of life coming back with Apostle Maxon Wanyama every evening at 5. And not forgetting that the Momentum Energizer on Saturday, we are always here in the afternoon, and Jesus is blessing us. Jesus is speaking to us, and our lives have not remained the same. Don't forget to tune in on Sunday. May God bless you in Jesus' mighty name. Bye-bye.